Atomedde aba traffic babiri Nattirwo omu. Motoka ya buyonjo ewabye ku Masaka netomera abasirikale ba traffic babiri omu n'afiirawo omulala n'atwalibwa mu ddwaliro ng'ataabwa. Akabenje kano kabaddewo ku ssaawa 12 ez'okumakya Crocsat ekampiringisa ku kido kya poliisi y'ebidduka ey'Ekammengo mu Mpigi. Motoka ekika kya Toyota Harrier namba UAX 542N ebadde eva e Kampala ng'edda e Masaka n'eremerera driver waayo n'ava ku ludda lwe n'adda ku ludda owabadde abasirikale n'abalinya ate oluvannyuma ne beegwira. Abasirikale bano babadde batudde ku katebe ebbali w'oluguudo nga banyumya. Beekanze emmotoka eno ebatuuseeko ne batomera bombi oluvannyuma ne bakkirira. Eyafudde ye PC Alex Kakosi omyaka 31 ng'ono emmotoka yamwebakidde n'afa ng'alaajana okumuyamba kyokka nga tewali agimusitulako. Poliisi okuva e Kammengo yasanze munne PC Elias Hasaya naye alaajana nga naye emmotoka emwebakidde ekitundu ekya wansi. Ne bagimusitulako nga emumenye ekifuba embiriizi ne bamutwala mu ddwaliro lya Mpigi Health Center 5 ng'ataawa. Ate ddereeva ye yakwatiddwa poliisi nga yono Charles Tuhimbisibwe ow'emyaka 60 omutuuze w'e Rukunjiri era n'emuggalira e Kammengo. Tuhimbisibwe mu mmotoka yabaddemu n'omukazi omu naye yasimatuse ebisago bitono nga babadde bava Kampala nga badda mu maka gaabwe e Rukunjiri. Tuhimbisibwe mu kwewozaako yategeeza nti yeekanze akapande ka poliisi akabadde mu luguudo wakati kyokka bwe yagezezzaako okukasala aleme kukatomera emmotoka n'emuwabako n'alumba abasirikale ababadde bali ebbali w'oluguudo. Omwogezi wa poliisi mu Katonga Lydia Tumushabe ategeezezza nti ekifo kino kyali kifuuse kattiro nga wagwawo nnyo obubenje ekyawalirizza poliisi okuteekawo emisanvu okubutangira n'alabula baddereeva okukomya okuvugisa ekimama. Ategeezza nti poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku kivuddeko akabenje oluvannyuma ddereeva aggulweko omusango mu kkooti. Mukuliko ennyo abasasi baffe.